Alu video jemba de njagala okwogera ko eyaba comedian ba Uganda jeba akoze ngabaka aba ennaku yabwe era nga basaba President Museveni obuyambi. Simanyi oba video yo mugirabye apparently yali coding dua ne ba comedian most especially ba stand up comedians mu Uganda. Mwabo abalimu abamanya mulimu Kapale, mulimu Kabata, mulimu Madrata Nchiko, mulimu Tata Samu n'abalala. Ba comedian abasinga mweyo clip ba comedian aba performing le wa Alex Muhanji. Nenga sina bana kugenda wala nnyo kuba already baba criticizing nze ku social media sagala genda nnyo kuba criticizing. Nenze chemba denja gala bampabulemu bobe yitanti bali superior ku other Ugandans che kintu che strategere echo bolwo kuba baloza ba comedian befula nti bali superior nti abana Uganda abalala bali inferior atenga abana Uganda abo bebaba bezaawo ne batunulidde nga boogera ensonga zaabwe nga bakaaba nga ebbanga lyonna babaddenga mu kweraga emmotoka ze bavuga emmotoka empya ze baguze amayumba ge basulamu kati ate bebavaayo bebali mu kukaaba nga bagala obuyambi okuviwa President Museveni. Kyokka ng'ate jjukira abannayuganda abalala bonna abannayuganda babadde babasupportinga ebbanga lyonna emyaka n'emyaka be bannayuganda abali okufuna akawunga ekkiro omukaaga n'ekkiro esatu ez'ebijanjaalo lwaki bakomediyani bano babali bubi nnyo lwaki si beba lwaki nabo tebagenda ne bafuna akawunga ak'ekkiro omukaaga n'ekkiro esatu ez'ebijanjaalo ate ng'abamu mu abo tebaagalira ddala muntu ayogera ku President Museveni ennaku ziri kkumi okuva Uganda we yatandika quarantine ne kafyu baavuddeyo nga balinga bamasikini abasajja abo babadde basolooza emyaka n'emyaka buli lwakuna ewa Alex Muhanji buli lwakuna babasasula ssente ezisukka mu kakadde naye ate tebaperforminga wa Muhanji wokka abasajja baperforminga most of the time okuva ku Mande olwokuna olwokutaano n'olwomukaaga weekend yonna abasajja abo abasinga bonna baba booked. Abasajja abo balina YouTube channels ezibabeezaawo n'ebintu ebirala abasajja abo abamu bakola obulango bakubira zi radio obulango bakubira zi companies obulango naye ng'ovudde ku ekyo emyaka n'emyaka babadde bakunfuna ssente buli wiiki nga show eri confirmed ewa Alex Muhanji abasinga ne beerabira nti waliyo abannayuganda majority tebalina mirimu because mu Uganda abantu abali unemployed be basinga obungi abantu abakola emmere ya leero nga tebamanyi oba enkya banaafuna be basinga obungi kati abantu abo nabo baveeyo batandika okwerikoodinga nabo batandika okusaba obuyambi bwa President Museveni of course tekisoboka kati abantu abo government be yatadde mu kategori efuna akawunga n'ebijanjaalo nze message yange egende wa comedian kino njagala okukiddamu ba comedian ba promoter abayimbi bannange temuli banjawulo muli banaku bazibu nga abantu abalala bonna temuli banjawulo you are not superior at all temuyina buyambi bw'abantu bwa government bwemusaana obuyambi bwa government bwemusaana kugenda kufuna kaunga na bijanjaalo ng'abantu ba bulijjo ddala ba comedian kiki kye mugase gwanga at least abayimbi bayimba ku nnyimba ezisensitizing abantu ba comedians kiki kye mugase gwanga okujjako okuwemula obuwemuzi abantu baagala okuseka okubajjako stress gwe mulimu gwammwe but you are not important at all. So ebyokudde okutandikira okukabira gavumenti ebyokudde okuyita Museveni temuli banjawulo mugende mu collectinga akawunga oba temuyina zaakulya mugende mu collectinga akawunga ng'abantu abalala we bali wekaggwawo musigale ng'abantu abalala bana Uganda we bali mu bantu ki abatasavinga ko yadde naye nga eva mupostinga video nga muli ku myengeje bay muli kuzi wine muli kuzi whisky muli n'abakyala mukyuso nono mwekubya video muvuguze mamotoka mulagaje mubeera naye temusobola na kusavinga ssente zibayisa mu nnaku kumi gashumba abagamba nti muli ba celebrity mutuufu temuli ba celebrity yadde kubanga ensi endala ate ba celebrity be bali kuddukanya eggwanga kati nabalabye mugamba Museveni abayamba okujja kuba muli ba celebrity nedda ensi zonna ezetaagisa obuyambi ba celebrity be bali kuwaayo kati ate mwe mwagala gavumenti ebayambe bwe muba nga mwagala obuwagizi bwa gavumenti oba mwagala okuyambibwa kwa gavumenti mugende mukolekitinge akawunga kilo mukaaga ne kilo esatu
You are not special. Simanyi madirata nchiko. You are not special. Kabata, you are not special. Kapere, muri mfunze eri wansi. Temuina che muyamba gwanga. Muri da, abantu mubasesa. Kuma malako self stress. Gwe muri mugwa mwe. Nenga, temuina na right your neighbor president. Na kutandika kutulete lako stress zikola video. Echi yaba kuseza videozo. Muroza muri oba important. Muine ngiri jemu feeling. Ngabali important. Temuri important. Someone should tell these comedians that you are not important. Muringa ba pastor, emiaka jona you have been ripping off Ugandans, and instead of paying back, katila bagasia wegwe muli mukutule etera. Emiaka jona you have been ripping off Ugandans. Kati atemu chifocho kupayinga back, laba bintu bye muli mukukola. Gasia Museveni aveyo, echaba kuziseza video, luakuba muluoza nti, you are bit superior. Ataba litwabala abavu, bali inferior. Oba muluoza nti muli ba celebrity. Kambabulide, ba celebrities abalala mu nsi zonna bebali kudukirira abantu, they are actually giving back. So if you are a comedian and you're not in a position of giving back, genda bakuwa kaunga n'ebijanjalo. Mulekerawo kutumanyira. Nonsense. Museveni aveyo atuyambe. Museveni vayo yamba abana Uganda bonna. Abana Uganda bonna. Kubanga ni President Museveni tetunaba kulaba contribution ye nga ye president. Tetwagala contribution yeva mu government. Twagala contribution eye nga president. Twagala contribution eya prime minister nga ye prime minister. Kino ekituuse twagala buli muntu. Tetwagala mwekweke na mu government. Twagala contributions ez'abantu individually. Nino laba bano government Museveni jangu tuyamba abayambe ngani. Museveni aveya yambe abana Uganda bonna. Irangi ngiji bakigendo kikolamu by increasing kaunga ako kebagaba. So si kuvayo muulire nti ate bawadde ba comedian million 10 for what? Mugende mu kyalo mutambule na bigere mugende mu kyalo. Ninganze message yange mumwe ba comedian ba nonsense, you are not special, you are not superior. Muli banaku bazibu mugende wansi mukolektinga kaunga mutujeka akajanja. Nonsense.